makeke era buli omu yasigadde akyogera mulabye ne kumakyanga aliko Aljazeera bamutadde ne ku international kino kitegeeza ki eri abayimbi yakikubye wambadde simanyi yakikubidde waka nakola ati yakasinga ofuna numbers nyingi ku social media wani Uganda anti kankubuulire ti politics kutetenkanya olinda baggulemu kakati ate abayimbi bonna bagenda kukiddako owamaanyi akikola lwamaanyi ge nabagamba nti kusaasira neegundi bwobajjaneegundi nazaalibwa mukazi mwavu mayinji bwobajja ku Bobi Wine tewali kyebakola mukazi wa kabina omugyeko ekikooyi kabina ke kasigalawo Bobi Wine yasigalawo wayi abawagira Bobi Wine ajakola ensobi egi egi bamugambye nti yalidde sente mu gavumenti ojja kulaba nga talina nabantu basatu Bwino wavyo nalaga nti no mayinja yalya. Naye ate obudde buno ebyakatuuka obiraga nti no mayinja yatunze ebintu bye. Yatunze emmotoka ne woteri ye milioni zo yali. Kisinzira amabanja ge yali ayina. Kakati emmotoka yo bwebanga gundi yayo, kontene yayo tembadde mafuta. Omusajja nakuwaga 25,000 olowooza akatala kaaka. Ayinza kuba yayina ebizibu bye. Ayina ennyumba ze yali azimba zaadi zimulimye emyaka 20. Abantu babeera n'ebizibu byabwe. That's why for us, I'm an arrogant man. I don't have a loan. I don't have an arrogant man. I don't have a banja kumulira kugundi kuduka. That's why I'm arrogant. Ne abantu abamu bayibira n'amabanja gaabwe ne babeera kino omulabanga buli kaseera abeera ne ssente. Naye abasinga bakuvuma ettamiiro ninga banywe ng'ogwange anti mbanjwa nabo banywe ng'ogwange okuba w'amagezi. Naye omusajja ali mu gavana gye banywera omwenge n'ogamba nti siri ambizi ng'osiba mu Antonezi. Ekitegeeza tubafeka naye nze we nasemberayo omulaba eyo mugavana lwe nagenderayo bamuleete akasaka kamalwa ne kalabiya ya walaki atulafulume yeetegekere ne banne nga bwe bagenda naye atuuse waako mafulume omutamivu bw'atamiira ne bw'atomera entebe ne bw'awemula ne bw'abazinira ennyimba aba alina okufuluma naye bagambye nti ebigambo ebyo bibyo si byaffe ate byange nga mwemu abishimye lwaki mumbitadde ku mulere etu tugabanaabo nammwe mwagala okuvuma katikkiro nga mweyambisanze lwakyozi